Koti eragide polisi okurelizinga oba okuyimbula political activist Kakwenza ngatono member w'ekibiina ekya FDC ono yakwatibwa last week kusonga ezigambibwa nti yavuma omukulembeze w'eggwanga ne First Son ngakozesa omukutu gwe ogwa Twitter era yisonga lwaki yakwatibwa. The Buzz UG tukugaman subscribinga onyigene ukadeka notification osobola okwanga ofuna updates zona mu entertainment current events ne sports mwena abakyali ku The Buzz UG mwebale nnyo kubanga mukyekumide ku mukutu. Big up on yourself okubanga mukyali ku The Buzz UG nafe tuli kulaba ntu batusako esonga ezenjawulo tetutudde 24/7 tubera nga tukutusako updates. Last week nakola story nenkugamba nti political activist Kakwenza ngatono member w'ekibiina ekya FDC abasajja bamusalako mu makage ne bayingira forcefully ne bamukwata nga tebambadde uniform. So oluvannyuma lw'okukwatibwa bannayuganda bangi bavaayo ne balaga obutali bumativu nga bagamba nti Kakwenza engeri gye bamukutemu tebamukutemu makubo amatuufu. Omuntu wabaye azize omusango mulina okukozesa amakubo amatuufu, mulete warrant of arrest mumukwate mumutwale mukoti mumuvunane. Wabula Kakwenza yabuzibwawo just ye abasajja bajja nga tebali na mu uniform ne bamukwata ne bamulyawo. So olunaku lwa yesterday court police yavudde ne bakkiriza nti kituufu ddala Kakwenza political activist member w'ekibiina ekya FDC bebamuyina. Naye koti eragidde nti omusajja ono political activist Kakwenza mumute, eragidde police bamute. Wabula tetumanyi oba kinaakolebwa nga bwekimanyi nti koti eze eragira emirundi mingi efunda eziwerako naye nga abamu ebiragiro bya koti nga babiyisamu amaaso. Mujjukira bulungi ku songa za Segirinya koti yakalagira emirundi ng'ena naye koti byeragira nga tebikolebwa. So eragidde Kakwenza ateebwe bamute. Era lawyer wa Kakwenza Aaron yavaayo nayo garanti omuntu we oba client we yakwatibwa mu bumenyi bw'amateeka ate ne bamala more than 48 hours nga tebana mutu ala mu kooti ekyo kimenya mateeka. Era ekiragiro kigamba nti olibo bo mukute taina kumala esawo ezisuka mwana munana nga tona mutu ala mu kooti. So ndoza zizimu kusonga lwaki kooti eragidde Kakwenza bamute. Era ne Aaron yabadde agamba nti tugenda kola ekisoboka okulaba nti Kakwenza avaayo era kooti tugenda giteeka ku nninga basobole okulaba nti balagira poliisi emute. Omulamuzi w'eddaala erisooka Irene Nambatya alagidde poliisi okukola ekisoboka mu bwangu ddala okulaba nti political activist Kakwenza bamuta. So tetumanyi oba kooti kyeragidde poliisi enaakikola nga bwe ngugambye nti kooti eragira naye ate ne tulaba nti byeragidde tebikolebwa. The Buzz UG fe kwetulia kwa namutu kutusako updates zona mu entertainment current events ne sports. Naye omusajja ono yakwati wakusonga ezigambye wanti ya abusinga omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ne First Son ngakozesa omukutu gwe ogwa Twitter yesonga lwaki yakwatibwa. So The Buzz UG fe wetuchali okulaba nti kutusako updates zona naye tovaako gwatana wakusubscribinga onyigene ukadeka notification.